Endobeso. Endobeso. Tugenze mu Ndobeso. Bana fa batuweereza message muri bangi mwebale nnyo mwebalire ddala katwaba ono yagamba atya. Kunjane na brother wange ayina omukazi. Leba naye omukazi buli saawa aba asabiriza muganda wange sente buli saawa sente aba ku masimu abeera bubeezaawo naye mbadde njagala omundobesezeko amannya ge bamuyita Nakalema tulabe kiki omukazi ono kyabaza. Alade sente bandi abakazi bo baliwo okuweebwa engombo yakwata. Abakazi tuliwo okuweebwa naye engombo ya abakazi tukomye obwenzi yagaana. Ono muganda we naye agenda n'asaba sente n'amuganda teziriiwo. Tulabe tulabe. Kazi osaba sente kati ngenda kufuula nanga mukwana ndaboba sinatambula. Naye bannange tuli mu kisiibo gwe guma. Wano tulwanyisa benzi nga gavumenti werwanyisa obwavu. Hello? Nakalema? Ande? Oli wambadde nkwagalamu? Andi ano waka. Ndi waka. Kakati tukoze tutya naawe. Namba eno tubadde nga wajimpa mbeera kubirako ne tulaba. Ona esoko mbalizi yawe mpalo bwana the breakfast mpa. Ona ngempa. Wanje? Soko mbalizi yawe sente za breakfast mpa. Jagala chanta. Atoyagala chancho obadde ki? Hango vajenkola tukontereka unawe. Wasuze mbala? Mbala zongo vajenjita. Tukontereka unawe. Chanta. Wakati awo nze kirabika sikyasoboda ate gwatamidde. Ekyenkya wakayingira? Ndakikangane mabega. Tonna naaba nako. Ndeso kontere konzo kuke. Kale kankutereko omutwalo. Nawe omutwalo naye gunakolaki. Togambye kyankya. Omutwalo nga sente ka juice yadde. Togambye kyankya. Ekyankya naye njagala nyiriko ka juice nkanga baliko bulungi. Gwe olowooza ndikirira. Omutwalo gwe gumala njagala ka juice neeko. Nze ninamu mutwalo. Kati gwe natutubalako nga nze n'ennyonta ennuma. Olowooza ndikirira. Naawe ongera kuzuula ebiri. Kale. Nakalema. Wange. Kakati ngenda kulagirira woba nsanga Guteekako sente nze ngenda kulagirira. Neza Loogi byonna twebale lumu. Ndakulagirira windi. Ati kati nawe ngenda okusasula. Atusasula gwe sente ziteekeko nze ngenda kuba nkubuulira wawindi naye. Ogenda kujja? Ngenda kuterako ebiri nzije. Kakati akeyeyo okamanyi. Wanje? Akeyeyo okamanyi. Akeyeyo? Nkamanyi. Jangu nako nanti nja bwe mmali tuba tumaliriza nkanaaba. Ate okanaaba akeyeyo lwaki? Ngeri gye nina olubuto. Kati nva nina okunaaba akeyeyo. Ate bw'oba oli lubuto ogenda kunaaba akeyeyo? Ndakanaaba nga tumaliriza. Kwe kandeetereko. Kati nsakeyeyo ngenda kajja wankamanyi naye simanyi wakajja. Naye kanoonye nze tonsobeza omwana ogenda kwesanyusa atondekere omwana wange omusobeza. Kanoonye nze nako. Kale kankanoonye. Kale. Naye ngenda kuteekeko ebiri. Ngenda taakako omutwalo kati ate ezaakeyeyo. Teekako ebiri. Kale. Mwebale. Akeyeyo wazina keyeyo necessary. Nabanga abakazi tetuli basonyiwa. Banange. Ngoza mwita kumenya. Era kukubadde ko sikukyali kumenya. Bwaba ng'olubuto si lulwo gwoba tomenya oba okutula.
Wamuogozi. Obukogola. Endobeso mujiwulidde. Abakazi buli kimwe kikwatagana n'okwegema obwenzi mukimanyi kati akeeyo eyo mwe mwakayigirawa nti bw'oba oyendedde ku lubuto kanaabe. N'abasajja mubimanyi. Mwe mututega obutugga simanyi bakayita bata akakutugga muba ulya netuggeko. Katola goja abijjukano bijjukenze sibijjukira. Tulya kayayana no. Katola ndoza namutu. Ebiri tuziridde. Enjala tuziridde. Ate biwonya ki? Obubitu bulidde. Nabumulya. Abakazi. Ngamulanga obumwanyi. Ate laba gwobimanyi. Mutuse wana. Omwagala mbulungi nembubi. Oyogera waswa omutemi w'ennyama canca wano ezirobe. Mukunja genda bugenzi nakeeyo. Akeeyo ako kakolawo nnyo. Bo bano balowooza buli gwosanze mukazi. Si buli gwosanze bannaye nti mukazi. Omukazi obeera omujeyo mufuula omukazi. Kati omulaba naye wabibaala oyo naye mukazi. Amanyina ebyokugema omwana ebyobusobola si mukazi naawe anoonya omukazi awasoya omukazi. Abo be bano bamalaaya bakikuula naawe. Mukumwebale kuweereza si mukazi naawe anoonya omukazi ono wakibaala kwewaamu. Amafaali. Kale. Banaye kasita mwana muwala oyo akitegedde nti mwannyina teyafuna mukazi wabula yafuna kiwengene bannange. Nakalema nkutidde mukazi wattu oyendera naku lubuto. Bannange kibi nnyo mwana gwojja kuli omwana gwozadde. Mama Jackie ndi wano kiteredde Endobeso eno ndiweerezaako muganda wange maama Kasozi Bubeke. Kale nnyabo. Ologera nasoma ku bamusajja DP bweke. Kati muna akeeyo ogenda kajjawa. Akeeyo banka jeweyo je kali. Waffe eno gye buli bungi naye maama n'otuukayo ddi. Kaweereze ku mituyu. Kale. Ate nawe Mukunja toli mwawu ate kati omutwalo ogusazeeko. Bannange omukyala muyaayi naye ate ekirala bamulamu bannange beewumuzeeko lwaki balingiriza nnyo ebitabakwatako kati omulamu kyenyo kyafa. Oli omusajja yamwagala muleka abonabone n'omuntu naye akwata n'olingiriza abamulamu mwetereeze nawumena jeeri. Oyo omusajja naye wabewa nga alina amagezi ategeera. Ogwo omusega agwesonyiwa ate nze obusungu mbadde mbulinze ku mulamu nsooke muwalabule nti bimukwatirako bwa naye gye biggweredde mukwano musajja bw'ate oba olimu Katola. Oyo mukyala mwesonyiwe enkucu mwagala etuweereza yenza n'amaswaife mutungu kiti Katonda amanda. Ne bannange oyo toyina mukazi. Mukama Katonda Uganda olemwa. Abinamu experience oyo gye n'akeeyeeyo. Mukama Katonda. No amalinde ekawuko.